just here. Ku Lwokuna lwa wiiki ewedde Patrick Ssenyonja bangi gwe bamanyi nga Fresh Kid yaweebwa ebigezo eby'okugezesa oba asobola ekibiina ekyokubiri ku ssomero lino erya Kampala Parents. Olwaleero abakulira ekitongole ki Lupaleria Foundation nga be batwala essomero lino bavuddeyo ne bategeeza ng'ono ebibuuzo bwe yabikuba obudinda. And he was so confident. The admissions office took him. You know, he did not even. How long did he take? About how many hours? Just 1.5 hours. He was done, and he performed very well. He also did in mathematics. He got a very good mark. He got 87. In this interview, our pass mark is 75. So you can see he was far above the pass mark. Kuno kwe basinzidde okutuukiriza obweyamo bwe baakola obw'okusomesa omwana ono mu ssomero lyabwe nga tasasudde wadde omunno gw'ennusu okutuusa ng'amazeeko ekyomusanvu. Mr. and Mrs. mwebale okutuzaalira omwana afuuse ensonga mu ngeri zonna. Patrick ojja next week okimanyi ku Lwokusatu ogenda kutandika naye twagala ng'abalala bwe boogedde obeera omwana omulungi ennyo abasomesa bonna bagenda kwagala abaana bagenda okwagala olina okusoma. Abantu ab'enjawulo bayitiddwa babeewo ng'abajulizi nga bino bigenda mu maaso. Bano baliko n'okubuulirira kwe bakoze eri Fresh Kid. Fresh Kid njagala ogondere ba parents ogondere ba manager ogondere essomero okiwulira ne bwe bakuwana ku ssomero towulira ng'ovimba ng'obulira oli wa kabinedda njagala obeere mwana mukkakkamu kubanga obwetoowaze bukwagazisa wonna. As someone who is educated is very different from someone who didn't really get the opportunity. I don't really blame people that didn't get the opportunity. But then if you have the opportunity, please use it. Fresh Kid, I love you so much. I love what you do. I love that you have all the stage command. Abavunaanyizibwa ku Fresh Kid basabidde okunoonya ennyumba ennungi eri okumpi omwana ono w'asobola okuva okujja ku ssomero bagi basasulire. Maama wa Fresh Kid agamba nti musanyufu n'omwana we byatuuseeko. Kubanga nali sikisukira mwana wa kinaku nange simanyi asomerako mu ssomero ery'embeera. Neebaza Katonda. Kana kabonero kaffe